Abawanguzi bano nga bali wamu n'abaagalwa baabwe batuuse ku Masaka Cultural Resort ekirimu akawungeezi k'eggulo ne baanirizibwa akulira bakitunzi Mase Semakula n'abakozi abalala era bakira buli ava mu mmotoka asooka kuweebwa kajuyisi akawoomo okumukulisa lwera. Semakula yabayitidde mu ku bye bagenda okunyumirwa n'oluvannyuma baalagiddwa ebisenge gye bagenda okusula. Oluvannyuma bano baagabuddwa ekyeggulo kosa n'okwota ku muliro ekiro ng'eno bwe banyumirwa endabika y'ekifo kino. Ku makya bakedde kulya kyankya ng'abaagala na Sunday Charles ne mukyala we ab'ennansana balabiddwako nga beeriisa. Basibe balambula ekifo n'oluvannyuma ne bagabulwa ekyemisana ekisufu kye batendereza n'okusimba Bukedde famire. Bananga abantu mulabe Bukedde musoma amawulire ga Bukedde kubanga kye tutuuseeko wano badde ne tusuubira kisanga walala. Nema musobodde kusana otulekayo kubanga tunyumiddwa ate tukyanyumirwa. Semakula ayogedde ku bikolebwa mu kifo kino n'ayogera ku nkolagana yaabwe ne Bukedde famire. Songa emu lwaki twavayo tukwatire ku Bukedde kubanga tuli bannamasaka, tuli bantu ba Luganda, tumanyi bulungi Oluganda kyovola twasawutusasutu. Tusobola okuwagira olupapula olwaffe olw'olulimi olwaffe oluzaaliranwa y'ensonga lwaki twavayo tukwatye ku Bukedde ya kitaate. Godfrey Kigobero omu ku bawerekedde ku bawanguzi ayogedde byalabye mu kifo kino. Twatuuse wano lunaku olwokutaano ne tutuukira ku kyeggulo wakati w'akaweewo akalungi n'ekyoto kunywa na kulya. Abalabi baffe, abawuliza baffe n'abasomi tuvungira obasaba nti Bukedde kwe mba muteeterera, kwe mba mubeera. Amyuka akulira ebyebivvulo mu Vision Group, Kennedy Mota asiimye abeetabye mu kazannyo akategekeddwa oluvannyuma lw'olupapula lwa Bukedde okuweza emyaka 3 mu nsiike. Omukisa guno okwebaza abannaffe ba Masaka Cultural Resort okubeera nga batuleese mu kifo kino. Ekifo makulu nnyo ddala, kiri ku kasozi Kirimya. Masaka ena tubatumulengera, abantu bawujjadde, balidde, banywedde, ebigere babiwanise, banyumiddwa. Wali eyonyongera okujjukiza oba nyongera okukubiriza nti buli bw'olaba nga Vision Group oba Bukedde balina kye baleese, obeera ebyo bikugambiddwa weetabeemu, naawe oyinza okuba namukisa obeere nga bannaffe bana bali wano bali mu kunyumirwa, bulamu butambula nga ebaabubala. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.